tukuweereza butereevu kuva ku church ya Pastor Iga. Oyo gw'olabaawo ye Hajati Madina, abasinga mumumanyi bulungi nnyo nga Bibuuza, eyayimba akayimba Kabibuuza ng'ali mu Revival Band. Ono omukyala y'omu ku bakyala Pastor Iga bataddeko ettaffaali, era tuli wano eno ku church e Kawaala kubeera nga twogeramu naye, kubeera nga tunyumyamu ne Hajati Madina ono, kubeera nga atubuulira kiki ekyatuuse ku Pastor Iga, biki bye babadde bayitamu n'ebintu eby'enjawulo. Webale nnyo kubeera nga weekuumira wano ku MMTV, subscribinga awo wansi gwe atanaba ku subscribinga ate gwe ya subscribinga. Njagala okugamba nti kyokola kirungi nnyo, kyokola kyakabi nnyo. Webale nnyo kwekuumira ku MMTV. Hajati Madina ono yayimba bulungi akayimba Kabibuuza, mumujjukira. Kasoke mubaweeko abeeko byatubuulira ate tumale tukomewo tweyongere okwekenneenya. Tuli live and direct e Kawaala ku church ya Pastor Iga omugenzi kati, era omulambo gwe guli kutuusibwa mu ddakiika ezitali zaawala. Kankwe Hajati Madina tulabe nga ate ayongera okutubuulira ku bingi ebya Pastor Iga. Wumula mirembe, Mukama Katonda akulamuze kisa Pastor Iga. Kitalo nnyo ddala ddala. Amawulire gakusanzeewo. Amawulire gakusanzeewo Pastor. Amawulire ga Pastor okufa gakusanze luddawa. Gakusanze mu Katale Natete. Hajati Madina, enfunda nnyingi nnyo abantu ze bazze nga babika Pastor. Kati essaawa zino asize omukagwe ogusembayo. Bwe tuba nga twogera gw'omu ku bantu be yateekako ettaffaali ku bulamu bwo, kiki ky'oyinza okugamba abalabi b'okuma TV bonna bakwetodde essaawa zino? Kiki ekibadde kisinga okumutawaana? Biki byosobola okugamba abantu byosinga okujjukira ku Pastor? Nokubanga kuba wamulambulako ko mudwaliro. Ati muli owulira okya ssaawa zino? Mu ssaawa ezitali zaawala nnyo emabega, Pastor Male yavuddeyo n'awandiika ekiwandiiko n'agamba nti ensi tefiiriddwa okuviirwako kwa Pastor Iga. Ensonga eyo gyogerako ki? Okuba nga Pastor balwanagana we bati.
twawulidde ebigambo ebiyitiŋŋana naddala ku bantu abamu baddeko nga tanaba kussa mukagwe ogw'enkomerero nti pasita afudde munyiivu naddala eri abantu be beyakwatako ku mukono. Tweyanzize. Kakati kabuyonjo tulina wano kabuyonjo ziri 3 fulo ey'okubiri eriko ebiyigo ebya wansi babigadde lwa nsonga nti abasirikale kasa balaba abantu abangi emanju nabo bafunamu okweraliikirira kati omuntu yenna nga oyagala gendako oba out short call ojja kwambuka ga amadaala eyo fulo eyo olwezendere mabega waliyo short call n'ebifulo ya waggulu waliyo short call Omwana mwanje twasemba okuwulira nga mwafunamu obutakkaanya n'abantu abamu naddala nga bagamba bali ku ludda lwa pasita essaawa zino owulira otya okugamba nti okuwulira nti pasita eyali ataddeko ettaffaali mu bulamu obwo avudde mu bulamu bw'ensi abantu bangi nyo bazze bamukuka enfunda nnyingi netulowooza nti webamubise ku luno agenze ate nabeera ensonga eyo jogerako kikubansunga abantu ababikagamba nti baluzi abali awo abali kudufonafi abadde benyonyiza ebyalo
bakikoza bakikola balabe ayagalwa tayagala olwa bamwakadde bakikola nga balina ebigendererwa nabwe yali omuyimbi wa fasita ekibiina kya fasita n'abayimbi abalala mwafuna okutakana ne mwawukana essaawa zino tufiiriddwako icon ennene tusuubire nti muyinza okuddamu okwegatta ekikyasoboka kwegatta abadde amanyikiddwa nga pasita ali kugambo wa comedy omusumba agatta abantu bonna ensumba tumusiramu ngaomalumuamadina musiramu abadimuganda wasanenduga musiramu esinanamatamirizabatulao akati ekyo ekikolanga kugatta abantu abadde musumba nsisimu asanyusa abantu omuntu nalaba batazuula abeera eyeka namulimu kiki kyolifa towerabidde ku pasita kati kutandika ate ali friendly n'eriyawo eraza okasagikena mabuzi nikuomwandisi oba togenda kudda ku kyaki ate ng'alesewo omuntu agenda okumubeera mu bigere by'omutabani we nti ali friendly avuddemu ayaniriza abantu avuddemu bw'ogamba nti ayaniriza abantu abadde friendly afuddewo kiba kitegeeza nti omuntu gw'alese mu bigere bye regimu y'abantu bonna abaliwo abakadde bano lwaki oluli tukyatulaba eyaniriza ntono kyaki yena asigalawo ekyakusigalawo kubanga yazigiseemu omusolo eri